Mwase mtia natela mbavuzako. Mwe wale kwe kumira ku PROJOURN Media TV. Gwa tanda wa kusubscribe nga nkusabi. Ochikole mbwangu nyo sobolo kutusaka maulia gafagabira kaka gwao. Wanendo ku PROJOURN Media TV. Ateye omukulu eyaliko Chief Justice oba omulamuzi omukulu. Amanyikitwa nga Bart Katureebe. Avuteyo nategeza omukulu. We gwanga oba omukulembeze we gwanga lyetu Uganda. Yuwe likaguta Museveni tubahabura. Na mga mantinga tanda wa kulabika nti. Ajawo bail eri ababateeberezebwa okulabika nti baba baziza omusango asoke atule wansi akirowoozeeko. Omulamuzi ono saako n'abantu abasinga abalala balwanira eddembe ery'abantu bavuddeyo ne boogera ku nsonga eno mu bifo ebimu nga boogerako ery'eggwanga singa baba bafunye omwaganya ogubaako kye boogera bageze maaso babadde bajja bamutegeeza ne bamugamba nti enkola eno tejja kkola kubanga tosobola kulabika nti omuntu omuggyako bail nga constitution bwetyo bweyogera n'ategeeza nti si kirungi asooke akirowooze konga tanaba kulabika nti agenda maso n'okulabika nti ajawo enkola eya bail kino omukulu w'eggwanga aze akyogerako oba aze akitwala mu maso okuvira ddala mu mwezi guno gwennyini omwaka guno ogw'omwenda oluvannyuma lw'okulabika nti omukulu waka wa paliyamenti Segirinya Mohammed Sakone Allen Ssewanya n'abateeberezebwa okulabika nti bayina ensonga ezimu oba ebijambiya n'ebikolwa ebyobutujju ebirabika okulabika nti bigenda maso ng'okutega gabomu ebijambiya byonna nga tuze tubatusaako wano ku PROJOURN Media TV era nategeza nti omuntu yenna ateeberezebwa buteeberezebwa talina kuweba bail kyovulaba nti Allen Ssewanya na Sako ne munne tebaweebwa bail olunaku lwe bagenda mu kkooti enkulu e Masaka basigalayo kubanga bategeeza nti babeera bagenda kuyingira oba okuteteeganya okola ki okunoonyerezebwa omukulu ono Katureebe ng'ayogera ku eggwanga mu kutongoza Praxis Conflict Center oba giyite PCCC yagambye nti constitution edemu ekeberebwe n'agamba nti batula ne batesa ku nsonga zino n'abakulu abamu batula ku pano y'abantu batano nga ku musanvu nga boogera ku nsonga emu ne bagamba bannange enkola eneya bail teyina kugibwawo wabula n'ategeeza nti bagenda maaso abamu ne bakkiriziganya nayo abamu ne bagigana n'agamba naye bo batesa ne bagamba nti omuntu yenna ateekeddwa okulabika nti aweebwa bail wabula ate nasaba omukulu ono president w'eggwanga addemu atunulire ku eryo etteeka ery'okulabika nti omuntu wabanga si omuntu kye bamuddizaawo kwe kulabika nti naye bamutabusi oba naye bamujja mu bulamu bwensi n'agamba n'ekyo nakyo kirumu kyovula yavuddeyo n'ategeeza nti constitution bagende maaso bagiddemu bagikebere bulungi nga bagyekenneenye bulungi naye ate tebalina kuyingira tteeka lya kulabika nti omuntu bayingirira eddembe ery'okulabika nti aweebwa bail awoze ngava uwabweru kino kiviriddeko abakulu baffe ababaka ba paliyamenti okulabika nti ne wenjogerera kati bakyali mukomera ye omukulembeze w'eggwanga tanaba kulabika nti avaayo atubulire ekintu kino ekya bail agenda kitwala maaso oba tagenda kitwala mu maaso tanaba kuvaayo kubanga asirise busirisi tanaba omuzungu agamba he has paid the deaf ear tayina kyayogerawo asirise kati tumanyi kye kigenda maaso oba enkola eno egenda maaso oba nedda ye ate webanga egenda maaso oba nedda abakulu lwaki bakyaliyo tebanakulabika nti baddamu ate bateebwa abali mu kubonaabona byonna byonna tuzze tubibatuusaako Allen Ssewanya n'abatuusizaako jjo ng'ali mu lutalo lwakubeera nti bamutwala wuuyo bamutute n'akasongola wuuyo ate bamugye bamutte n'akaseke byonna byonna biriawo kwegamba obitunuulira naye mu mutima gwo n'owulira nga eggwanga lyaffe Uganda lyetaaga kusabira genda maaso olabike nti olisabira mwanatugwe yonna joli weebale kwekumira ku PROJOURN Media TV ngenda kubanga nkomawo n'amawulire agakwata ku nsonga eno namala amangi nnyo si nsonga eno yokayoka namala amangi nnyo gengenda okutuusaako nga nsinzira no ku PROJOURN Media TV amawulire amala gasanga ku projournmedia.com webusayiti yaffe eyo ennungi gyeri amawulire gaffe aga entertainment ssaako nnagaga sports musibe bulungi kamala okufumba ano ku mmere nnywe ne ku mazzi kankomewo.